kwaniriza ku programu National Agenda zaabike wano kwa Bani TV buli lwa kusatu ku ssaawa nnya tubeera tugguse butoola nga tutunuulira ensonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso mu ggwanga. Omuwuliriza wammwe Kizito Musoke, mbakulisaayo mwenna ababadde ku mirimu egy'enjawulo, abakosefukosefu tusaba Mukama Katonda abasuuse mudde mukole bulungi, na mwenna abafuuliddwa kitalo nnyo kitalo ddala, naye nga mmanyi ku lw'ekisa kya Katonda mwenna mujja kubeera bulungi. Maaso mu ggwanga Uganda n'ekibuga Kampala, eggulire ery'amaanyi lye tulina eritambula lwe lukuŋŋaana olunene olwa Nnaamu olusinga okuluyita Nani Allied Movement olugenda maaso nga lubumbujirano mu kibuga Kampala. Ebintu by'enjawulo bingi ebiriwo. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni aliko abantu baasonyi baawadde ekisonyiwo nga kwesa obuyinza bwe okuva mu makomera, bagende bali butaala oluvannyuma lufuna obukakafu nga nabo bamugambye bamutegeeza nti ddala beenenyezza ku nsobi ezo ze baakola, era tubasuubira nti kati bagenda kuba batambulira mu kkubo golokofu ereddamu. Programu yaffe ya leero ya National Agenda nina abagenyi ab'enjawulo be tugenda okubanga tukubaganya nabo ebirowoozo. Olwaleero tugenda kuba tutunuulira naddala olukuŋŋaana luno olunene olwa Nnaamu nga bannayuganda woyo tulufuniramu. Mulimu emikisa egy'enjawulo abamu gye mutannaba kumanya. Weewuunyira abamu tetunnabategeerera ddala Nnaamu ki kyennyini kye lutegeeza. Naye mukkirize nsooke mbanjulire abamu ku bagenyi baffe be tulina. Ng'omu ku bo wano aninaanye ye mwami ekisooka yaliko mmeeya w'ekibuga Mukono, yaliko kansala, yaliko omubaka wa paramenti wa Mukono South, yakulemberako bammeeya nga ye ssentebe waabwe bonna mu ggwanga, n'abeerako ssentebe wa kabondo k'ababaka ba Buganda n'ebirala bingi. Ssebo Honorable Muyanja Ssenyonga, kusaba obuuzeeko ku bawuliriza ba Bani TV. Mbalamusizza mwenna bannyabo ne bassebo abatulaba. Njagala okwebaza ate olw'omukisa guno ogw'enjawulo ogutuweereddwa. Naye njagala n'okwebaza ssebo w'empise. Waliwo andabye awo nga wano ng'ojja ku nangamba meeya nantwala awo alinawo ka restaurant bakayita Luwombo nampa ku kikopo kya kyayi. Siza butamwebaza nga ndi wano. Waliraanye awo ng'okkirira. Naye njagala okwaniriza abakulu be tugenda okubaganya nabo ensonga. Olwo nga kwebaza ki? Mutuuze w'ekibuga ky'e Mukono ng'akolera eno. Anti oyogedde nali mmeeya, pulezidenti wa ba mmeeya. Kituufu. Olowooza biba byangu? Ajjukira omulimu gwe wakola. Amiina. Naye nange neesiimye okuba ku panero na ku lwaleero. Ab'ekyaggwe bali batya? Kyaggwe Mukama ayamba. Tukolera nno ddala kuba abantu balimye. Abalimye balimye, abasuubula basuubula. Buli omu kyakola kitaddeko amaanyi. Era bona atandika okulambula mu balimi emmwanyi ojja kulaba nga Kyaggwe alina w'atuuse, abalimi ekkooko Kyaggwe alina w'atuuse. Kati ekiseera kyakweteekateeka kuzza abaana mu masomero, ab'amasomero bali mu kaweefube kulongoosa masomero, ate n'abazadde mmanyi bali mu kaweefube kuteekateeka kuzza baana maki mu masomero. Abe bali kubeera bantu bakozi. Essebo. Addiriddwa Mwami Kennedy Mutenyo. Mwami Kennedy Mutenyo ono abalala bamujjukirira mu byamizannyo, yawangalira ebbanga ddene mu Coca-Cola eyo, naye nga mu kiseera kino yakulira akakiiko k'ebyokulonda aka Democratic Party DP. Mwami Mutenyo, sewa abalabi ba Bani TV bakwesunze. Abalabi ba Bani TV mbalamusizza. Kituufu abasinga baali bamanyidde mu mizannyo mu Coca-Cola namalayo emyaka 21. Era ndowooza tulina ettofaali lye twateeka ku by'emizannyo mu Uganda. Naye olwawummula ne ŋŋamba nti ate kanzimbe ekibiina kyange ekya DP. Kibiina ky'amaanyi nnyo. Kituufu. Kuba mu Afrika wano ky'ekyokubiri mu buwangaazi ng'oggyeeko ANC ekya South Africa. Era omwaka guno DP egenda kujaguza okuweza emyaka 7. Ebibiina babitondawo nebifa nebivaawo nebikola bitya. So waliwo ensonga lwaki emyaka 7 giweze. Mpozi omulabe waffe yandyetaaza okumanya
dipyo manyi tulwa baza mirundi ebiri waliwo abakkiriza kubala entume wa mwami Norbert Mao waluna abalala owekitiibwa Walulume Bayiga bakulembera ngoli wa DP ki kakati ekyo nakyo kankitangaze weebala okukibuuza DP eriemu ne bw'ogenda mu Electoral Commission DP eriemu FDC eriemu UPC eriemu NRM eriemu NUP eriemu naye tukyalina hangover gono omanya bono okivunula tulina hangover y'abantu abaali bamanyira ekisooka individual merit ekyokubiri abaagala okusinga ekibiina obunene ekyekusatu political indiscipline kubanga bw'oba tosobola kukkiriza nti oyinza okukulemberwa bw'oba tokulembeddwa then naye wabaawo n'oli aba ne DP n'aganze pulezidenti wa DP nga kimuli mu mutwe kagane kimusanyusa oyo omuleka naye DP yeeyo juuzi omukulu Mpuuga Rurayita ebibiina bya opposition okuteesa emunyonyo yawandiikira ebbaluwa nagirabako Norbert Mao DP president kakati oyo omwami gw'oyogeddeko yabweyagaliza era si musango ate dembeli naye gwasooka 2015 yafuna obululu 36 Mao n'afuna 88 obwaddako 2022 twali gulu yajjayo empapula z'obwa pulezidenti teyalabika bw'atyo n'ayiwayo abantu be kaakati waddembe okweyita kyayagala naye okweyita ekintu tekikufuula ekyo kyeweeyita kwegamba obufunze abatakkiriza mu pulezidenti Mao ng'obalaba nga basuufu bampisa bajeemu nedda mbagamba bwe nti omanyi tulina abantu bali mu bibiina bali mu NRM bali mu NUP FDC nani naye nga ne constitution y'ekibiina tebagisomangako kuba kati constitution ya DP ekubuulira ofuuka otya president ofuuka otya secretary general togenda bugenzi n'oyita press conference n'oyita ne bakyaliibo n'oga kati nze gundi kaakati ate twagala ebintu bye tutuuseemu emyaka gino tukuze tulaba naye kati bw'oddaawo nga gwe gundi ne weeyita pulezidenti wa DP ennaku zino tuli mu kuwummula omwana wo oba omwana omuto n'alaba TV nze natandika okwagala ebyofuzi nga ndi mwana muto nga muzeeyi wange antwala ne mu nkuŋŋaana kati omwana n'awulira nze gundi pulezidenti wa DP enkeera ne bamuwa ekibuuzo civics n'ateekawo ky'ogambye baana bameka mu Uganda b'obuzaabuzizza ensonga za DP tunaziddira addiriddwa onono ekisooka omulaba ku ntalabuusi ekisooka sheehi kye kitegeeza mumanyi mu by'eddiini ng'oggyeeko ekyo ate eddiini atulira ddala ku lukiiko olufuzi olwa Uganda Muslim Supreme Council musajja atambudde ensi eno tulayo ne musajja wange Imam Makumbi musajja yava Kabale eyo najyali obukulu e Kampala wano yaradisi we Nakawa ekitegeeza expatriate kitegeeza mbaka wa president gwe tulinayo wano sibo buuza ku balabi ba national agenda neyanza neyanze ge mutegesi wa program abatulaba bonna gye musinziira ku mikutu gyonna mukkirize mbabuuzeeko musibye mutya gye mutaddeko engalo abantu bafa be Nakawa nga bwagambye Kabale nkimanyi batulaba ate baagala nnyo Urban TV mbabuuzaako mwasiba muta naye ate siri expatriate kubanga ndi muna Uganda sobola kuba expatriate mu ggwanga lyange naye nga n'essanyu ly'amaanyi nnyo okuba nti mu kaseera nga kano nange munookoddeyo nzijja wano mbeeko ekigambo kimu bibiri kyetushalinga n'abana Uganda okusingira ddala ku lukungaana luno olugenda mu maaso mu Uganda olwa Namu
uranamu nyizo butafuno mukisa kubanga ensiri 12 runo rwa 19 ekitegeza waliyo enkunga na ndala 11 ezigenda kubaawo nyizo butafuno mukisa anti oruida mu Uganda ndibaawo kubanga myaka 11 gata ko jeni na jinzo kuba mingi na ye omuzungu yandi gambe it's a lifetime opportunity mukisa gwarumu amubulamu bwafabaliwo uliyomu yena watudde ageze ko kulaba nti atunda oba abako chaguza mu birowozo mu bigambo ne statement zikolebwa zonna nga omugenyi yena ali mu Uganda sawe no bwabazeeyo waka agamba nti kye nawulire Uganda kyesimisa nina okuddayo mbeeko kyenkolayo ekigata ku nkulaakulana ya Uganda n'abana Uganda. Sebo tweyanziza pozi mu ddakiika emu era abantu bandyetaaza okumanya tulina omukungu wa Supreme Council. Yes, sir. Obusiraamu ki kyobugamba abakuwuliriza kuba bawulira bingi ebitambula eyo? Obusiraamu nyinza obutongerako bingi kubanga Katonda yabwogerako mu Quran ne mu hadith ngaita mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'amalayo naye kubigenda mu maaso mu gwanga kurwanga engamba nti these are inevitable birina okubaawo bishepinge endowooza n'endaba eddako nga abasiraamu abayivu abasiraamu ab'enkizo mu ndowooza n'endaba n'endabika gy'abalabamu abasiraamu abali mu bukulembeze bw'obusiraamu nga bakoleddwamu ne gavumenti nga beetega okulaba nti batereeza obusiraamu bwa Uganda kubanga obuzibu bw'obusiraamu yefa abantu abasiraamu naye si busiraamu nga ddiini so ekyange kiri kimu nti kibuyagaali waajja kuggwa naye buli musiraamu yenna waali alina obuvunaanyizibwa obutereeza obusiraamu mu Uganda ng'ayita mu mitendero emanyikirwa ey'emirembe ey'obutebenkevu kubanga buli w'otuula wonna ng'oli ku kigambo kya la ilaha illallah oba obanjibwa okutereeza w'otudde. Siraamu bakawulidde bulungi. Sobo tweyanzanya RCC. Honorable Muyanja Ssenyonga. Omuntu bw'awulira ekigambo kino nnaamu. Kwa abantu bawulira bagambo bali bikyogamu oba kitegeeza ki? Omulabi waffe atakitegeera bulungi makulu gaakyo. Oyinza kitema atemu oti nnaamu biki byavaawa? Nnaamu kitegeeza ki? Era oyogedde bulungi kubanga nali ndi ku TV ne mpuliyo omukyala ng'aga. Kati ffe tebalina tuwa kusendeza nnaamu. Ate ewange nina omu ku bameidi yenna musoke kati balisala ku bameita nnaamu tetunafuna kusendeza nnaamu naye nga bwe batutegeeza nti lwe lukuŋŋaana olugatta amawanga agateekubiira era agatali mugali gannaggwedda naye agagenze gerwanako nga tegali nannyo bukwakkulizo bwanjawulo n'olwekyo mu Luganda bwentyo bwenyinza okukinnyonnyola nga byavaawa bo baaki bagate beekubira ensi eno okuva edda yalimu obutali bwenkanya abantu abasinga amawanga agasinga gaalinga nnyo mu nato amalala n'osanga nga gali mu European Union yoye geefugidde kaine galekaga n'amawanga ga Asia na Afrika n'ebitundu ebirala nga tegalina nnyowe gwe geekutte kyovudde olaba ndi kati nago gaalina okubaako we gasinziira ne gaga nti aa ffe katukole naffe omukago ogwaffe naffe muntu tunakoleranga ku nsonga zaffe wetunakwatiranga ku nsonga ezitukwatako tufune n'abalala bakirimaanyi ng'aba China kuba ne China teyali y'amaanyi nyegeza efuuka yaki y'amaanyi kati ne beegatta
okukakananga ekintu kikuteyo olw'ebigendererwa ebirungi bye baalaga era nga bwawudde mu kuteesa ebirowooza nti bwe tuba tufunyeemu abeesobola lwaki tetuyamba abateesobola bulungi kubanga amawanga gonna gazuuseemu ebyobugagga gold mafuta n'ebintu ebirala baani abagayambyeko okubijjayo amawanga gatubidde mu mabanja baani abagayambyeko okuva mu ki mu mabanja amawanga gatubidde mu ntalo tuyambye tutya entalo ezo okuggwawo nga naffe twefudde bakirimaanyi nga bwe walabanga nti amerika erina nabo berimu nti amerika yeegatta naani nti ne isirayiri neyeegatta naani nti neeno ne bakola ensi ezaabwe ezikirimaanyi nabo ne bagamba nti kisoboka era ne batandika okutambuza omulamu ogwo kati omulamu ogwo twabadde ba mukisa nnyo nga omukulu bw'agambye kwemba muli 12 nti mulituulanga tetunafuna mukisa kusoma nnyo mu konstitusoni yaabyo naye nga erabaga tunaatuulanga mu ggwanga limu mu bbanga bweriti era eggwanga eryo linaayo bwanga obwa ssentebe gye tutudde bwa myaka 3 2024 paka 2027 Uganda nga yebulina kiba kitegeeza nti bwe betwerolera amalala oyinza okusanga ne mu East Africa tebakomyewo mu myaka nga 2 or 10 nolwekyo ekikulu nti kyendalaba oba kyendabye n'abamawulire mwalwawo okutuyita okukisomesa abantu naffe okukisoma kubanga ebintu ebimu ebeera mu gavumenti bw'otaba munda muyo tobimanya omanya omanya nti olukiiko lujja kujja basipiika b'amawanga agaliko amatwale ga Bungereza bajja kutuula wookoma n'okyaniriza olw'ebigendererwa ebya international objectives n'osanyuka naye nga tomanyi bazze kuteesa ku ki n'otantiiru nga luwedde era ffe tulabidde mu kukola nguudo kati gye bujja twetaaga kubaogambye omukulu oli RDC we Nakawa abateekeddwa okumanya ne bagenda nga bamobilizinga abantu omuntu n'atalowooza nti naamu mwogera ku Namusoke yadde kya mu luzungu n'ogenda ng'okimuddiza mu Luganda omuntu lwategeera obuki obulungi n'amanya nti bano bwe bajja bapurezidenti bonna bwe bajja baminisita bonna bwe bajja ababadde bawulira obuwulizi uganda batalinnyangayo abalowooza nti teyinza nakuba na kisaawe kya nnyonyi we tugwa tetuyinza kuba na wooteeri za mulembe gyebiri wabaawo omukisa ogwo nti ye gye bwenadde njogerako ku lediyo nagaye nti oluusi enteekateeka eyo tutandika okugiteekamu n'abantu abatali mu byabufuzi bannaddiini babulye ku bintu ng'ebyo kuba ono bw'ayogedde ku busiraamu kitegeeza nti singa agenda n'asanga abaisiraamu awantu abategeeze kigenda mu maaso naawe omulokole n'oyogera n'ono mukatu eki n'ayogera n'abawo ekifaananyi ekitunda eggwanga lyammwe Uganda olumu ne tutakirabirana mu byabufuzi byereere nze kati ndi wa maani yu naye nakuwala nnyo buli lwenda baaseno ku mujoozi gwayo nga kaliko visiti Rwanda buli mujoozi gwaseno oba kibatwalidde ssente mmeka naye kati n'atamanyi Rwanda waba muwagizi wa seno ayinza okufuuka paati bwawulira nga Rwanda yafunye ekizibu asimpasizinga nayo kubanga amanyi nti Rwanda eyo erina kyessa mu waseno n'olwekyo abantu bangi ebintu bino nti tetufuna nnyo mukisa kubitegeeza bantu era tunze ensabangaazi kitandika okuvaawo abantu bamanye nti ebintu bino byabwe ne bagere balowooza nti byabo baminisita byabo ababaka yesi byabo okubaayo kuba be mwalonda kati omubaka gwe walonda yajja okukiikirira okufunayo ebirowoozo ate mubabaka be mwalonda pulezidenti mwe yajja abo abagenda okumukiikirira nga baminisita kati mwe musigala eno naye nga musobola obbawo ebirowoozo nga muziyita ku mpewo ku zi tivi nti amutuweereyo ebirowoozo nti amawanga gano agakyakula gatubidde nnyo mu mabanja amawanga agakyakula gatubidde nnyo mu butaba na mirimu bannanga abali eyo nga mulina amakolero mwongere okugaleeta
kati ndabi wanonga mtu ndiko ndi abakulezi bamawanga batuse ngamutaddeko ne wansawo nti batisiza ku lutalo lwe Gaza mutaddeko nti ne ba investor banji bazze investor omu bwajja fe mukono tulataneka ne ba investor batono ababa makolero bamusiga nsimbi nga bogaite bazze banji naye njagala okutegeeza owadde yadakyalenyinga nga ati sente bakyafuna ntono ne mugamba ntono naye abo katwabawona tebakyali mu batubba singa abantu bonna abo bakola mu kkolero limu etyangtyang ekozesa abakozi kakaaga mu mitayimbwa mu mifaliso mu plywood mu ki kakaaga olunaku era bwe batabweti njogeddeko neemu naye olabange kyali kyonna kijjudde obuyumba bwe bapangisanga emitwalo mukaaga bwalinnya buli ku kkumi kati ki ekiba kisigadde nti ffe mu betulonda naffe abakyafuna omukisa okujja wano kwe kusaba empeera yaabo egende ng'erinnya empeera bw'erinnya sente naawe zikutuukako kubanga ojja kwesanga ng'osimbye obuyumba obwo bafuuke abapangisa bo kale nolwekyo abantu balonzi be bajja enkuŋŋaana ndabira ddala nti ekifaananyi kikyuka simanyi banange banakiraba naye ekifaananyi kikola ki kikyuka abantu bangi ebweru eyo tebamanyi mawanga galiyo mbadde nkayana n'obuvubuka ku nkya nga muleetako mu mmotoka naŋŋamba nowe gyoyogerako uganda egisinga obunene nemugamba my friend kati ono byayogera tabikola ki nowe mu size in land uganda erimu ng'emirundi ena oba etaano eri nnene nnyo mu bugazi bw'essaka ate nga uganda ki ntono naye bali bali millions ntono ez'abantu ffe tuli miliyoni ana mu mmeka mu ttaano bye bakola kuba badde ambuuza nimugamba tubaddera ku nteekateeka nimugamba planning yaffe yembi ffeeno kuba planning tulowooza nti eva waggulu planning eva wansi nemuteekateeka ekyalo nemuteekateeka tawuni yammwe nemwesanga nti kati omuntu singa mubana bagenyi tewaline gwotaaga kutaataaganya nti vaako ku kkubo kuba mwateekateeka dda ekkubo ne balireka nga liri yokka ne road reserve eriki yokka naye ono kuba tulina enteekateeka kati abagenyi bano bagenda ne bajja abantu ne balabanga bo betugoba oba abagobwa naye nga kivudde kubabeera mu nteekateeka ate babeera mu nteekateeka babyesamba kuba bwoba oyita mukono nga nze nali mmeeya nga nateekateeka bubi the blame comes to me kuba kati n'olwaliro nkubidde abakola oluguudo sikyali mmeeya siri ali naye mbakubidde kozi bino ebitaka bye mwalese wano nabyo bikyali part of the work you are doing mwabijja dda mu drainage mubitadde mu kkubo emmotoka zitandika okwenyiga awantu ki wamu musajja nanga ti tugenda kubijjawo singa enteekateeka yaffe ebennungi seba enkiiko zino ate zikyajja waziwulidde nakyo nze ndowooza tinze enkiiko nzaaniriza era asaba na uganda muzaanirize oba oliwo opposition kubanga naawe opposition era eggwanga liryo oba oli wa ruling party naawe eggwanga liryo ono atugambye nti abantu beerimba obuti webatali yes abantu bakyusiza nnyo ebikifaananyi nti bw'oba opposition toli naye nze ndabyeko aba opposition nga bawagira embeera eyo nendabako mpuliriza katikkiro olwaleero nga wagira enkuŋŋaana nga zino kubanga sizize leero zaaliwo okuva edda ne bapulezidenti baffe bagenda mu mawanga amaki amalala tulina kutandika kuyiga twongezemu tutya ebirungo otyo awo wennyini omulabi waffe ali ku Abani TV osobola okuteesa naffe ng'oweereza obubaka ku namba y'essimu 07026245460 ogatukoze tutya okunyweza ebyo ebibeera bituukiddwako mu nkuŋŋaana ez'enjawulo nga luno olwa nnaamu osobola okuweereza obubaka ku WhatsApp oba ku SMS ku 07026245460 sibo RCC kamawami munna Uganda aganyirwa atya mu bawuli olukuŋŋaana nga luno olwa nnaamu nga tetunda bagenda mwami mutenyo tufuniramuwa nga Uganda omuna Uganda atulaba saawa eno njagala asooke yeesiime nti naamu ezeneemusangawo
Actually nze nabadde mbaze emyaka 11 bwe tuba tufunye omukisa oyinza okukomerawo ne nzijukira nti ate after every 3 years nga weseewo emyaka 3 amawanga agatalina kyekubiira mu nsi za kirimaani either west which is America and zitambula nayo oba the Soviet Union nezitambula nayo nti emyaka 3 we batuula so bw'okikubisaamu twogera ku myaka egikwatamu 3 okuddamu okuddawano olukungaana so bwe kiba nti lutusanzeewo kya mukisa nnyo olw'ekumi n'omwenda tukyeyagaliremu nga tunyumya sitole yaffe ku mugenyi yenna aze wano agitwale kati sitole eyo gye tugenda okufunamu nnyo omanyife tulina ensobi gye tugwamu nnyo abaddugavu kubanga bali abaatufuga bwe bajjanga baatuwanga endabirwamu oba mira twerabemu yakuwanga akantu kamangu mangu n'akutwalako ekyobugagga kati netumanyira kagwirawo nti twandiyagadde omukulu sinyo nga bwagambye nti baagala zannaamu ezigwirawo naye nti bwe tuleeta situla yaffe netegeerekeko ensi yonna bujja kukyenkya ku makya ng'ofunye abalambuzi baze mu Uganda baleese ssente naawe omuntu wa wansi alina kyatunda e Kabalega National Park kyotunda ekidepo ofunyeemu gwali mutuwalizi mu industry ayina emoroka omulambuzi tagenda kujja na moroka ye agenda kudda wano atambuze moroka ye gwayina hoteri obe hoteri eri mu Kampala wanaatuukira obe hoteri eri eyo mu madungu gyagenda okulambula ojja kumusuza oba oyina emmere gyagenda okulya olwo omuntu wa wansi omunnayuganda ajja kuba afunye munnaamu in the long run ekyokubiri nasanyuse nnyo okuba nti waabaddewo ministerial conferences oba enkiiko z'aba ministers abasoose okutuuka wano naye nga zigendereddemu okulaga nti musigansimbi aze mu Uganda oba ali eyawulira sitole ya Uganda akyasobola okujja wano asiga ensimbi tuli waasiga ensimbi zino ne zibeera mu byenfuna bya Uganda ne zireeta emirimu tegenda kuba mirimu y'abaana aba Azerbaijan si mirimu gy'abaana ba Ivory Coast si mirimu gy'abaana baki abana Uganda muganda wa fotogament waliyo factory oba industry ewa abaana kakaaga bali baana basuka ne mu kakaaga nga factory eriyemu kubanza na nfunye chance nyingi nga mpita mukono ku makya ngula abantu n'ogabano bavaawa olabye zonna era zonna singa ozigatta kubaawo ziwerawo 10 naye njagadde kulaga emu nti bwe beetuwonye akakaaga singa ziba 10 eggwanga liwona kinene abantu abaali badde bakireere kakati omunnayuganda saawa eno asuubire nti bwe tumunya sitole yaffe n'enyumira bamusiga nsimbi ne bazireeta mu Uganda mu maaso awo tujja kufuna emirimu ekyokusatu mu abalimi b'omwanyi leero mbadde nsoma a new vision kubanga saforo winze bulungi conference wa sabadde munda naye batugamba nti Angola yo yasazeewo nti emwanyi ya Uganda Angola wegenda okusimba amakando okolaki okulaba nti egitwala kubanga ewaabwe tebalina mwanyi mwanyi ava Brazil kati bagamba nti waliwo eggwanga lya Africa Uganda lituraze nti lina obusobozi mu kusupplyinga mwanyi kitegeeza ebibala bitandikiddewo okuvaamu ambasada wa Angola akonfamize nti bo bali beetegefu nga bana Uganda mulime akatale we kalako mwanyi kati omuna Uganda owa wansi ewaffe yo mu byalo ye mulimi we mwanyi sente bwe ziba zijja kutuukira ku ye aba afunyeemu kati bwe tudda mu minerals Uganda ina gold Uganda ina oil
You see, Mabega tried to run a final investment decision, Mooyo. What to Nachita Chi? Okusara o Okusembayo, Mukuteke and Simbi, Mukuran of Tagafagakorachi, Gasimibwa. You see, Nam Erimu Amawanga gain experience Mubiamafuta. Wang is our Bozanaza Kozesi, Zaziwan. Chitegeza, Tucha Sora Okfuno Bukugu. Obuvamu basajja basima dya mafuta ne batugaidinga ne batuyambako ne tubanga mafuta tugafuna gold ya fetu purifying so norwecho in the wrong run omuna Uganda agenda kufuna mukinere naye kati we tuogere in the short run wali omuna Uganda yatamisa okufunamu sebonze mbadde ne marafa bajja kukanya nange tubadde tuchusa shoka buzwa bulunako urwandiro wali wengudu zinarabye ngazo tugenda kuzivuge banga nga ovuga kuki kumuseto olwebinye byakoleddwa ebyakoleddwa of course waliwo abagamba nti ate lwaki batubuuse ne bakola ebinya bakubuuse kubanga obukulembeze bw'obaddemu emyaka 12 tewalita strategic plan oba policy eyokukola infrastructure mu Kampala kubanga gwekyoyagala kwekola nti kifaananyi ky'eggwanga kirabika bubi wonna ate gwekizimbireku ekikyo naye government yasenye gamanta nga tulinze endowooza ya Sheikh Kamugisha ng'omukulembeze feka tukuluguru lukoleki utereere kati abantu kugwa mwana wa boda boda avuga kikumi owa takisi avuga kikumi kubanga olwo lwateredde n'abadde nvuga ku Southern Bypass and some other n'engudenera mu Kampala nga seetaaga matala mu moroka yange kubanga matala bakoze ki zaakolebwa ate nga ne leba abakozi babadde nga bakola enguudo ezo baana baffe baawa baawa ne Uganda salabe muntu wa kale endala kitegeeza abaana bafunye ku kasente n'enguudo nezikolebwa amahoteri gona olwaleero agasuulirwamu abagenyi tewali hoteri nga ya gavumenti tewali hoteri nga kwegamba ya omugenyi yaze nayo era na uli domugaga Godfrey Kirumira yes gaga matiye ya judeda owulira esete zida munsawo ya Kirumira aina abakoza bamukolera ate emere je baliya Kirumira si yagirima kubanga si investor mu mere waliwo abakade bafa abalimi ba karoti balimi ba burumonde na kasero ye supplying emere ma hoteli bunna kato muntu wabuli oyagambe ntanga uzi ansa nyangu nyo nti omugenyi wamubuuza nti will you take spice tea or no tunabuuza what spice do you have oyina spice nebagamba fino entangawuzi nagamba mulete kakati n'owentangawuzi ebutambala entangawuzi ebagikonsuminga mu hoteri suli wamuki omugenyi so bw'ogenda okwetegereza olukungaana luno buli muntu alina engeri gy'afunye mateka nkubuulire amawanga nga South Africa ne South Korea gafuna chance ne gajikolesa bulungi gafuna chance e hosting World Cup ereta olukunga nune lw'omupiira World Cup bakugamba nti FDI foreign direct investment oba okusiga ensimbi kwabaveebwe okudirect kwakulaakulanya amawanga ago ku 30% bitunda 30 ku 10 nga olukunga lumaze okukola ki okugwa nga teboogedde ku multiplier effect oba enkubisaamu y'essente ezayika mu mawanga ago nga bagenyi bazize kubanga buli mugenyi yena ajja mu Uganda ate kubanga alina sente mu nsawo ezinamuyamba okukola emirimu gye ng'ali mu Uganda tagenda kuzizaayo kubanga plani jana si yakuzaayo ki nsimbi so buli wafuna akaseera n'afumu munabako kyagula sente zisigala muki mu ggwanga nezongera saturation y'essente mu ggwanga nekyongera ku buzito bwa bwe ebyenfuna byongo so n'olwekyo omuna Uganda yena ali bweru nkusaba owagire enteekateeka eno nonakubadde nti mukade yo nga bwagambye tugisomeseza bukedde naye stil kugamba wagire enteekateeka kubanga ebinaavaamu byonna tebigenda kula eri bagenyi tebagenda gana nabyo bigenda kusigala ono gw'ogenda okufunamu ate zikyaje tulina G77 amawanga nsanvu musanvu agali mu the third world agakulaakulana naye nga galina mukwano waago agakwata ku mukono omu China G77 plus one
rugenda kujja wano ngano lukora ki ruvao then we rugo wa je IGAD summit so rabanti Uganda chali and by the way ruachi basazeyo kujja mu Uganda kitegeza anti Uganda nache nkizo chesinga kunze endara urusi mu Africa wano ba mu East Africa so no recho a vote of confidence ku kugwanga lya fenga Uganda no kukurembeze bwafe obukurembeze sebo tekitegeza president Museveni tekitegeza ruling party kitegeza governance kitegeza buli omu yena alina watu denga bantu baamuwa baamutekamu obwesige ne bamuwa akalulu nti wali watu lokukola policy abera mu bukulembeze bwegwanga wali tukane tugamba nti anze naitira mu kibiina kya DP naitira mu nupu nze siri mu bukulembeze that's not true kubanga bobera mu parliament oli mu legislature is a name of government bobera mu local council ofuna musara nga gwamwe wa msoro rachiba kusasura kubanga uri mu governance yagwanga so nolwecho it's a vote of confidence mugwanga lya fenga Uganda mu bukulembeze bwayo ti democracy weri omuntu asobora kola cha yagala katugende mu Uganda tuje kusanga emirembe tutebenkere so nolwecho zinyaniriza na oba urukungano rwa mwaga tena cye kubira ate bunoga twandi bari tuwaniza fenga ngaba na Uganda kubanga ibara bijja kuba bingi mu kasera kano keruliwo nengane rumaze nokugwawo toyaziza Mr. Mutemi, mbubuli jendu waza buwezi tiyo, kubirunji batula ze, ibili mulichi kolo na mulukunga na wanamu. Hine tulile ya marobo za agenja ulo, nadala kubuli doluvuganya mogwa, ngabalu vumirida. Chiba chizibu chi, Mutemi wangala akula akula na? Obama wangala kula banti, government teba waka lunji ketu ukamu. Weba lenye chibu zecho. Na hente rugamba abantu. Tewali iwo kibiina kya bufuzi kye bayita opposition nga kyentegeeza mulekeraawo okutugatta n'abantu abeenoonyeza ebyabwe bwe nzize wano ngambye nze ndi wa DP eya Joseph Kasolo eya Matayo Mugwanya eya Ben Kiwanuka eya Kawanga Semwogerere eya Sebaana Kizito ya Mao. Minister wa Justice and Constitution Affairs. Yeyo DP. Omugenzi Sebaana Kizito. Kubapo tunayogera bino abamu mujja gamba mbo batugula abakola batya kati nzongula sentemeka. Nina working experience ya miaka 3 mu makampuni ya makuru mu nsi yonna. Kakati onongula sentemeka. Na yo mugenzi kitange Solomon Mutenyo yantwala mu somero. Nsobola okwawula ekirungi ku kibi. Ekirungi ku kibi. Ekitofu ku kikyamu. Kaakati aba abantu be muyita aba opposition. Nze siri wa opposition ndi wa DP. Ati bebe. Na DP eri mu opposition. Na ye tulina constitution yafe, tulina strategic plan yafe. Omugenzi Sebaana Kizito yagamba nga nti DP kibiina kya brain power. Ndi nnyo mu byemizannyo. Abasinga okulaba bakoochinga bakoochinga. Bw'olaba kooki w'omupiira akola bw'ati. Abatategeeza nti kozesa amagezi. Abagamba concentrate. Focusing abeera ku nsonga. Kakati tugenzeeko mu masomero. Tusomye tutuuse ku degree ne university n'ebifo ebirala. Kati oli bwajja n'avumirira olukiiko nga luno. Kyabagezaako okulaga nti ebintu tabimanyi. Omanyi bw'ogenda mu mawanga ag'ebweru agaakula. Ujja kulaba omusajja bakugambe nti obadde oyanjula mwami muyanja Ssejjongo. Nze twasooka kukwatagana nga ndi mu Coca-Cola nga ammeeye mukono. Era nitukolagana bulungi nnyo. Kati omusajja akugamba nali mmeeya mbadde MP bw'ayogera ebyobufuzi. Era waliwo abantu singa babadde wano. Ayogeza bumanyi. Singa babadde wano wandiwulidde njogera yaabwe.
ekizibu kye tulina mu Uganda nti oli abeerako LC1 chairman kansala oba n'ava mu university n'agenda mu parliament. Kiki kyamanyi? Batono nnyo. Atambuddeko wa. Gwe bw'oba ogamba luno olukuŋŋaana teruyamba Uganda. Gwe buli lw'okola kye muyita benchmarking ne mugenda ebweru kiyamba kitya omulonzi w'eri mu kyalo. Kati nina rediyo emu kwe nali ne ŋŋamba abantu nti okuteesa ku si buli muntu yandibadde ateesa ku mulamwa guno. Naye omala kuba ng'otegeera ekigambo ekiyitibwa diplomacy and international relations. N'otegeera amawanga gakolagana gatya. Bw'omala okutegeera ekyo ate n'ojja otugamba n'ovumirira olukuŋŋaana nga luno n'obuuza ng'abantu b'ewammwe bwe bafunyeemu ki. Tulina gavumenti mu Uganda erina program ezizimba amalwaliro, ezizimba kino, ezizimba kiri. Kati bw'obeera n'olukuŋŋaana nga luno omanya nti omuzungu kyayita infrastructure kijja kubeera improved, kijja kutereera. Ze nguudo z'olaba n'ebintu ng'ebyo. Boogeza butamanya kati nsomesa. Era kyemmanyi abamu kwe bali bawulire. Kitegeeza improvement of the infrastructure. Ekyo kimu. Kubanga enguudo ezo ze bazimba bano ab'NRM bokasi be bazitambulirako. RCC akugambye nti kati National Capital Reserve tebakyazikyusa. Ekyokubiri, tourism, obulambuzi. Abalambuzi baleeta ensimbi mu Uganda. Bwe bazireeta, gavumenti n'efuna ensimbi n'ekuzimbira amalwaliro n'ekukolera kino na kiri. Ekyokusatu, investments. Nga RCC bw'agambye abangola baalabye dda. Wiiki eno yonna tugimaze nga waliwo olukiiko oluli ku sideline gundi wano e Serena ekigo. Nga bamusiga nsimbi bali wano. Balina ssente zaabwe tebalina wa kuziteeka. N'olwekyo kiki ekibaleese mu Uganda? Lukiiko luno. Ekirala, global attention. Nze background yange eri marketing. Naye amakampuni galina n'abakozi ng'omulimu gwabwe buli lunaku amawulire gonna n'agateeka ku mmeeza. Batwogeddeko mirundi emeka mu mawulire? Anti kati tusomesa. Batwogedde kampuni yaffe bagyogeddeko emirundi emeka? Bye bagyogeddeko birungi oba bibi? Amakampuni agali mu Uganda agakola business gasasulira ebintu ebyo. Kati Uganda kyoyita global attention, amaaso gali ku Uganda. Mukifo ky'okusasula sente mu CNN, okusasula sente Arsenal, nze ndi muwagizi wa Arsenal Steve. Era tuli mu kifo kakati visitiru ezo sente. Naye kati abantu boogera ku Uganda. Kati bw'embeera muna Uganda nina okusanyuka. Ate bw'embeera mu opposition mba njagala bano bwe banaatuuka okuva mu gavumenti nga bwe bajja okuvaamu naffe tusange Uganda eteredde. Ate tuleme kugyonoona kati ate tudde tutandika okuzimba obupya. Kuba olwaleero bano we bali, enkyaffe tujja kubeerawo luli oli yaliwo. Kaakati abantu abavumirira meeting nga zino enkuŋŋaana baba bakulaga sibamanyi.
ekyo kye kifaananyi kye njagala obalabiremu. Ati baba bakulaga sibamanyi. Ensi ziri 12, ffe tuli ba 19 mu kutegeka. Okuva mu 61. Daladala bakoze nga bwe tukola drum mu mupiira nti ne bateekamu obuntu ne bagira ne bagira ne balonda by accident. Nedda. Kaakati ate nze njagala bw'obeera mu position mu Luganda mukiyita bulungi. Mugamba abawabuzi. Kati owabula nti Uganda ereme kubeera n'ankuŋŋaana nga zino. Enkuŋŋaana nga zino bwe zibeerayo, kye mmanyi ne Sudiri abakozi baalina ayongeddeko. Ekyo bwe kiri. Sente ezo bajja kuziteeka mu nsawo bazitwale eka. Bannayuganda. Bavoluntiya abalala weebali. Kaakati kampa ekyokulabirako ekirala. Nawulidde nti oba Azerbaijani oba ggwanga ki lyatuleetedde abavunuzi na buli kimu. Kati naffe wakati w'olwaleero n'emyaka 3 we ginajjira, naffe tuzimba abantu abamanyi Olufalansa, abamanyi Olugundi, Olugermani, Oluchina n'awalala. Naffe bwe tuliba tuwaayo entebe, naffe abantu baffe bagende bakole ki? Kye kiyitibwa international relations. Ekirala, Uganda tuba n'ebintu byaffe ng'ensi ezikulaakulana. Kati non-aligned movement ye majority mu UN. Bw'oba omanyi UN kye ki, United Nations General Assembly, otegeera kye ŋŋamba. Nti kati nga Uganda ye ssentebe, waliwo ebintu ebiri international bye tuyinza okuinfluensinga kubanga ffe bachairman ba non-aligned movement ng'ate be basinga obungi mu ki mu UN. Ekitegeeza ffe kimugambire ddala ani mu lukuŋŋaana luno olwa NAMU lwe lukuŋŋaana olw'okubiri mu kugatta amawanga amangi oludirira UN mu nsi yonna. Kaakati kiba kitegeeza nti Uganda bw'eneetuula mu UN General Assembly n'ebaako byeteesa, ejja kuba eteeseza amawanga amalala 12. Kuba tugenda kuwera 12 tujja kuba tuteeseza abantu 12. Nga bwe twogera bagamba oyo ssentebe waffe. Oyo ssentebe waffe. Kaakati mu bimpimpi nga bwe njogedde, nze ntera okusaba abantu. Topiki bw'oba togimanyi, koloti. Sirika. Leka abamanyi boogere. Kubanga bw'oyogera, you expose yourself. Weeyambula n'oba nga n'ababadde batamanyi nti tomanyi bategedde nti tomanyi. Butereevu nnyo. Naye muleme kutugatta mu kintu kye bayita opposition. Kubanga tewaliwo kibiina kiyitibwa opposition. Kino ekintu ne koosi ziri ku university bazisomesa. International relations, emirimu weegiri n'ebirala. Okitegedde? Naye oyinza okwesanga nga ebintu byonna tebijja kugenda 10 ku 10. Kati tuyige, tulongoose. G77 bwe lunajja bwe rutyo. Tubadde mu East Africa wano. Ng'enkiiko bagamba Rwanda yazimba Convention Center, Rwanda yazimba enkiiko zonna zigenda eri. Naye kati tulina 2 mufululizo. Muswahili akiyita mufululizo. Oyo ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda ak'ekibiina kya Democratic Party, ekibiina kinnaasangwa. Omulabe waffe, osobola okuweereza obubaka n'oteesa naffe ku mulamwa gwaffe ogugenda mu maaso ku lukuŋŋaana luno olwa NAMU. Ebiba bituukiddwako tuyinza bikuuma tutya? Weereza obubaka ku 07-02-6546-6. Maama Ian Buloba, oweereza obubaka nti kw'oli, nyabo weebale kuwuliriza n'okulaba. Katusooke tuwummulemu katono ate tukomewo. Mukumbula kutubaddemu
Wivalo mulabe wa kufanya kena agenda za abike. Tuchari kwa Bani TV. Honorable Muyanja Ssenyonga. Abalaba muita mayor. Abalaba muita chairmani. Yonabi isemu buwatio. Sabu, uwa usungo ulijire mirembe. Ah, tu na buliomu ekimu chabulira cha mpita che kimusanyusa. Na ekikulu kasuba ngutegede kati ono wa hotel yoluomba omano we mukono. Ampise meya netegerera ita. No manya. Ekikulu si taito. Ile taito zinongono bwagame zezitwete debizibu. Taito omuntu ayagala eberenga yesinzo okula kula menyo. Okusinga ye. Songa taito ina challenge zayo zegena naki. Nazo. If you are honorable, you have to behave as a honorable. Mubulimbeira. Kati, bionabiba sibi angu. Ne meya. Ilude tuwari nga ma meya, nga tu sanga meya ya sababa. Meya ya sabu anga. Meya ya gababasari. Meya ya rabi rabaluade. Meya ya iya. Katariko uvela meyo okusaba. Ili taito mo jise. Nurechi, evi intu biafuwa, manja sigari na buzibu, gusigara na go, na echikuru. Yebiye bikuvamu ne buweleza kubaka tetuli mu office ne batuita na walala no ugenda no somesa no ugenda no weleza katwali wa mpereza message nangamba sebo tukulinze ncha ate olukiko lugulu awo sawa nyagwe sentebe ne mugambe era sebo ino sisula yo nja kubawa ule chovula nzi wa ngovu tubwebaza ne ngoze kumulamwa omukulu nayo gedde bulungi ebimo tubitunuulira nti tubiyisaako ki amaaso abantu bangi obuvunaanyizibwa obubaweebwa tetwagadde bukola nga bwe buli ate buli kintu kirina time frame yaakyo kuba kati olwaleero ng'oggyeeko byannaabo kuba n'omu ayogera nnaamu nga nokiteekera takitukola ki yagamba ffe nnaamu tetumutegeera oli gweyise namusoke namusoke kati awo okusoomoozebwa kuddeeyo naye ekikulu ekisinga kubana zini nchiko nga bwogambye ona kugambye muloko kanso munna zisati zora twambadde zino badi tubira mu conferences nabe Rwanda bagirina nabe Kenya bagirina when I was still the president of mayors conferences namu muzigenda mu kawo kawo parliament kawo minister bagenda for consultation feze Twitter benchi marking ni umulozi tayina ni byamanya tuwagenza uri abuli zigundi ali bweru no yafurumia ali rwanda bro ndi gana wa twino kuyigo kunyonyola abantu ebitufu mu kisere kitufu gobogena benchi marking bishibyo okomya mu constituency ile singo ibuza abagenze benchi marking bwo muno genoka gotwakula be gana gotwakula be Nigeria gotwakula be Germany twakula be UK chiche wakomya awo biyinza obutaba immediate conception results nti ogenda zifunirawo naye nga bireeta long term kati baminisita okuba baga naye baminisita baayo bategeera kuba bwemba mukuwaganya ebirowoozo n'omuntu omulaba n'ogaana naye ono ali wansi oba twenkana omutendera n'olwekyo nze ndowooza nti ekyo nakyo kikulu nnyo ekyokubiri essira kwe tulina okuliisa kwe kukuuma ebintu ebiba bituukiddwako mu nkungaana nga zino naye tutabanga ate buli mwaka bwe tufuna olulala tubanga abatandika obuki obutandisi eri gavumenti erina okukiteekako ennyo amaanyi kuba kati omukulu awadde ayogera ne muga ti aa zikyaliyo naffe baminisita bafuluma n'owulira nti 20 bagenze mu lukiiko lwa bwaba balwogera wano tebalwogera nga nnaamu ffe wano bakiganda waza nnyo kyanguwo abantu bafe okutegeera bagenze mu UN convention bagenze wa zinkiiko zibabeeramu zino nolwekyo lufe suiza kati ate tuzaagaliza bweru ewaffe tezikola ki tezijja olaba kazi be parliament zikyalagana nezijja mipiira gyokka but we spend billions of money over that bagenze kubakamu kusika migwa kati hono lebo bisere bisinga abantu baffe kyenazudde ekitero tutawaanya bwe butamanya kati ng'omuntu sekinoomu mu Nakampala ngeza kuba n'abali okumpi ayinza kuwetega atya ayinza aganyirwa atya mu abagenyi bana ayinza bafunamu atya mu nkola ennyangu
abagenyi bano olobye okwerinda ebyamaanyi ayinza obutabafuna mu directory nga ye kuba tugenda baleeta nakawa mu katale kuno wabasinga ati bwe tulowooleza twagala kagwirawo kano tugenda baleeta nakawa mu katale kuno anajja nalya paani wange oba lumonde tetugenda batwala mu owino ngamba ng'eggwanga bwe njogera tetugenda ngamba eggwanga nagenda ke Madagascar mu kibuga kyabwe Antananarivu feeling atwagala naye bammeya binali nabo tukkirire emmanga eyo downtown sebo ono nga bwakugambe diplomatic relations batugana kubanga bw'ofunireyo obuzibu eggwanga bwolireetedde obuki obuzibu mwali mwagala mugende ddala mukatanga ati bali fuwala banga Madagascar fanana ni Uganda obaka sokoso wali embeera yokalwa kubanga boogera lufalansa naye nga fanana munga ali ekireka ali emukono eno mukatale ka meya ni tabula tabula kawo naye nga sibu obukumi bwe batuwa toyina gyolaga toyina otokera mutanenyira kubanga nga bakugambye diplomatic law ne mukonstitution yaffe mu ekiri ekulagira okukuuma abagenyi abaze mu ggwanga ly'okulaba nti baddayo tebafunye buki buzibu naekyo tekijjaawo nti ebintu bino bibagula ab'omu butale aba hoteri nze mbeere mukono kolina hoteri ebintu ebigula Bulaaya ebigula mu Kami Market negula bundiizi obwo obuwooma bogoya greens kati nabana aba hoteri era ebintu babijje mu bantu kati olwaleero togenda kufuna direct exchange benefit gwenga ali eno kubanga ne bw'otunuulira olwa security mu nsi yonna ate nga bazze baagi si be bano twasaziza pulezidenti wa Kenya omu ne minisita we bano baki bangi kyovudala n'emikono gye mutagenda kuba nti baasuzeeyo ku buli woteri waliwo tight security kuba waliwo ayinza okunyumirwa naga muntu aleke emikono mpulirayo what do you do security erina okukola ki okubaawo kuba kyabulabe webafunira muno kiki ekizibu ate n'erinnya lye mbadde muzimba likola ki lifa ekyokubiri nti ffeno wansi tutandika okweteekateeka kuba kati ngaawo singa tulina ebifo bye baateekateeka ebyenjawulo nga 34 gyotera okutwala obuntu nti webayinza ogula tali direct mu hoteri kuba kati nanyini hoteri ye ajja kutunda ebitengi bwe twagenda mu ggwanga erimu twava eno nga ffe tutta ebitengi byaffe twagenda Australia netutwala ebitengi banagenda nabo bonna tewali yakomyawo na kitengi ngeri babikaanira buki mukayanisi kati ojja kweza n'omu hoteri bimuggwako naye mba mwataddewoko omudaala ogw'enjawulo ogusuusuuta kati onayogedde ku kaawa twagenda enowe ne ŋŋenda ne kaawa wa wano baakomawo nga bamutenda butenzi era delegation yakomawo wano yasuubula kaawa nga tetumaze natutegeeza nako ntusuubula ki kawa tumutwale nga bagambye sente ze twakozesezza tugenda zifuna ku bino byetututte oba okiraba n'olwekyo ebintu byaffe mu ggwanga bisuboka bisobokera ddala okufuneka abantu naafunamu naye si leero gweyagala okufuna leero oyinza okulindako era onobugaga obubeera era bwoba oyagala obugagga tolima mwanyi kagaba amatooke natuuse mu lusuku ewange nga guna amatooke mato sizoni temuli tekigandi saawa ebitooke bisalire bikka ate sizoni ekoleki etuuke n'olwekyo na bino byetwogerako bigenda kutuuka ekiseera bireete ate abamu bakomawo bokka abenkugambye ab'ennoowe nekati bakomawo nga n'okumanya sikolaki ogenda okubawulira nti tuli mu National Park egindi tuli Entebbe mu zoo tuli ku Old Falls Dam ejjinja naye nga bajja kukyalira mukono municipality by then ne tukola omukago kati ne bazuula amakubo gokka agakomyawo bokka mu holiday n'ekyo nze ndowooza nti tukiwagire si lwakuba nti kya NRM oba kibiina ekiri mu buyinza era ng'ono bwagambye
NRM tegena kufira mbuyinza. Kubanga Uganda ya kuwangala emyaka egisinga NRM. Otereve. Na yebuli we muba n'ekintu nga kitambula. Nawo okisanga. Fe twasomera mu masomero ga myaka 10 n'okusoma. Nakatigakyaliwo. Era bw'ogendayo, abamu walizi bano ga kantu aleyo ku mwana wange asomereyo. Osanga ne omuzzukulu aligendayo. N'olwekyo nze ndowooza nti eggwanga lyaffe ali tulina oddikolerera. Kikulu nnyo. Bwe tutalikolerera essebo n'abatulaba, ffe tugenda okwejjusa. Bwe tufuna omukisa ogw'abatukwatirako nga bano babitegeera. Nga tutambula nabo. Oba tabitegeera ng'omusomesa. Ng'omuleka. Ate waliwo n'omuntu ayinza okubanga abitegeera. Naye nga amanyi nti bw'akuwagira bijja kuleeta ettutumu. Yasigale ng'afiirwa. Ebintu bya bufuzi. N'ateyongerako. Ebintu bya bufuzi. N'olwekyo isebo mulina okubimanya. Omutawaana oguliwo bantu baffe abaweebwa omukisa obutakola kukuuma bintu. N'obutakolera bintu bya buwangaazi. Twalyagadde ebintu ebyo bisigalewo. Enkiiko nga 5 zijje. Ate kati ssente endala mu kifo ky'ozizzeeyo. Tuzizze muno mu Kampala wasigadde biki? Ebinnya. Tweyanziza nnyo. Honorable Muyanja Ssenyonga. RCC. Ensonga z'ebyokwerinda. Muzikutte mutya? Abamu twali tulinamu okutya. Bantu nga bagamba amajinga gayitiridde. Balaba poliisi. Ne tulaba ekibuga kikakamu. Simanyi saidi ya Moyo mu kiraba. Mubisanze mutya mu nkiiko zino? Okuba nti non-allied movement secretariat yasalawo nti edition ya 19 tule mu Uganda. Kyokka kyokka kiraga nti obwesige bwe balina mu security ya Uganda ng'eggwanga. Kakati nga Uganda entegeka yaayo badde ya waggulu nnyo okulaba nti kye batumanyiiko, kye batulowooleza, kye batusuubira mu kituukirira. Fena tukimanyi nti generally Uganda kuva boda ku boda, Busia, Mpondwe, Vura, Mutukula, Kisoro, Nimule, temuli katawa ngo kona Uganda lisa we are solid in security. Naye mukaseera kano mu Kampala waliwo echenja ule kyakolebwa kubanga abagenyi betufunye bagenyi banja ulonyo. Bava mu nsi zitafaanagana, bayina protocol zitafaanagana, so security badde eno kubeera nga neetegefu okulaba nti buli mugenyi waffe yenna atuuka wano afuna satisfaction mu ngeri ya security. So waliwo entegeka ya kusomesa basajja baffe engeri gye bagenda okuhandolingamu okukwatamu abagenyi baffe, kubanga si kya buli tufuna abagenyi b'enjawulo ate nga ba high level, kubanga olukungaana lulimu abantu ba njawulo, mulimu senior government officials, abakozi ba gavumenti ez'enjawulo aba waggulu, maumba ya ministers kati ba president bakoze ki bayingiddewo. So waliwo training ya soko okutenga okwasooka ku basajja baffe okulaba nti bategeera kye bagenda okukola ate ne balaga ekifaananyi kya Uganda kituufu kye batumanyiko mu security. Kakati ne tugamba gavumenti neegamba nti of course nga bulijjo police yeyina okukulemberamu. Kubanga what is necessary is law and order first. Okulaba nti waliwo obutebenkevu n'okugondera amateeka especially mu Kampala and Metropolitan. Kakati command center ebadde ku police headquarters na Gulu, nga interagency meeting zituula, naye nga buli agency yonna UPDF, Uganda Police, Military Police, Antrojet Police, kubanga tomanya okwesulamu akamba ya saawe yonna yagala okukola ki okudisruptinga. Ne tuba nti fire brigade, ne tuba nti marine, kubanga you see munyonyo eri kumpi n'amazzi, tosobola kukola deployment n'ogaa nti kandeploye Kampala ku nguudo then oleke ku mazzi kubanga anything can happen. Ate nga
namu zimuku kumbera zeyandi ya gade elabenga tezili yo mawanga agata gwaruda ye terrorism atenga ensiyo nawe twogerera eri target ya yabo ba terrorist so security bade tight kati ne waba onto no kusanga oina okuba ko engeru jora biri namu ba VIPs akugament yatuka mantana nalivo na rowoza ndiye achali meyawe mukono alino kuita ko mukatanga nera vent katafuse VVIP omugenyi owa omuntu wa wagule nnyo akati necho twashiroza ko netugama bana bagenya ba waguru betaga chibetaga nti webasura waino kubawo access control ana ingirayo ana afuruma bali mufutu kubwako buzibu exactly kubanga singa wabawo mugenyi afuna obuzibu Uganda be breaching diplomatic immunity y'omuntu oyo guba musango munene mu international court kakato kwewala ebinadirira twateko access controls kubifo yobagenda kubera mu ngabagenye ati ne wabone close protection kwango bomara okugalawo nti Sheikh Kasim yayingira naye ayingida atya afurumye naye omugenyi ono kiki yeetaaga ekyenjawulo yeetaaga ko omuntu anaakola ki anaamubeerako kubanga tamanyi eggwanga lyakoze ki lyazzeema n'atambula atyana n'amuwabula kati ne wabawo protocol nti ate wano okubalaga amakubo okukola buli kimu kyonna so security badde very tight then ne tugamba nti naye Kampala yaffe abanayuganda baamanyira embeera ya enjoyment of rights nti baagala kusigala ng'eddembe lyabwe balisanyukiramu ayinza kubanga kyali musanyukiramu ddembe lye ate natumire emoroka yaki emoroka y'omugenyi netugamba nti mu enhancing security watera kubaawo mobility oba entambula eyanguwako mangu okutambuza abagenyi baffe kati ne mubamu diversion zomwe ziri nyingi for example ja kusanga waliwo emoroka ze basalirako ebwayise traffic ejja kusara ku nibo abagwe nibo abanzi nibo aba honorable MP ne baba muzeyi mutere bawuliriza kuba basazeeko ne bagamba ngenda ku program here oya exactly ne bakugamba ngenda no itawo kakati training je twaba wawali pull conference training for security okumanya nti mulimu exceptions sintogenda kusalira ekubo completely kakati mulimu diversions oja kusanga nti bakusaidia ku bwaise access northern bypass southern pass bakusalideko busega kubanga twagara ku limitinga moroka ezitambula ku southern bypass kubanga ye main entry point okuva ku tsawe entebe kujja kusanga nti botuka ateka jansi tujja kukuza wansi odeza na kubanga twagara kusigaranga awali wo fulonunji botuka ku tsawe entebe I can tell you funa maka sera naba tulaba ochaleko buchanzi ku tsawe entebe Itsawe entebe tekiri entebe ya 1915. Chachu senyundi enhance security features ziri wali za mulembe nyo. So security is quite advanced and of course deployment. Yayongede nyo. Kubanga of course twale tulino kusikayo abasajja baffe onaje bali. Bajjo kulaba nti wabawo fear ya security being in charge. Wali wambuza kumanti na ye. Rwachi tebibera bwebiti bulunaku. Tebisobola kubala bwebiti kubanga ekisookera ddala na Uganda bamanyira liberalization kyebakola bonna. Ayagala kubeera nti yeetaaya buli omu wakola ki wayagala. Naye mu kaseera kano tugamba nti ojja kwetaaya naye naffe katwongere ku basajja baffe wabaawo embeera yonna tube nga tusobola okukola ki okujanguyira. So security eri tight, layers of command nyingi. Ojja kutuuka awantu nga police eno kwandulinga kubanga it's in general law and order. Noja kutuka awantu nga ate olaba ko military police. Rwachi kubanga ayinzo kubanga yetagisibwa kusaawo ya owali. Oja kusanga ate nga boyingira ku motel nga bwenga waliwo special forces command. Kubanga mulimo gwayo kusechuwalinga VVIPs ne strategic government infrastructure. So kati boyingira ku Serena oba speak resort oja kusanga nti SFC saze kubanga mulimo gwayo kulaba nti kubanga yalo yabadambuzawo junga ngamba na here why SFC everywhere yes it is a strategic force
mulimo gwe okulaba nti e handling atene guiding other forces mu deployment singa zino nti kora chino kubanga umulimo gwe okulaba nti critical infrastructure critical persons abaze mu kungana runo baddayo bulungi kubanga kachaza oba achaziza His Excellency the President yachaziza ejeri mukuma SFC tusobola kusigara ntatea ina protection ya SFC strategic force ateba inana akora chinabwa nabwa for example sichuliko norwecho tujja kugira abanyo gabo ndabachadde mu makage so I know kulaba anti treatment jyandi badde gi wakasera ako ajuwa bagenyi bekubanga tuliwa kusanyusa bagenyi wali wakenja urakazemu nti Uganda Police Force joya afurumize ochiwandiko ngegamba nti tewali wa musechuliko yena security company ze mumanyi sigenda kuogera maya netu zimanyi fenna bana bakuma ku supermarket za fe abakuma ku makaga fe aba company abo bona nyine twagambye nti tewali security person ayino kusitule mundu mu Kampala mu kasera ka kitegeza chinti waba akoledde chiro aja kuberawo anaba ze kujute azenga taina mundu akolese yoli aliwo kubanga twewarachi twewaro kubanti sechuliko sinda na training ya manyi nyo to handle weapon and you see insecurity can obutali budebenkevu buyinzo kuva baba ganye budde bwa misana bwe chiro movement okutambula yaona wota ko kongero tereza kubano rwaliro ni nabenda bi ngabali ku border abo bachamenya amateka abo police eno kubange vayo ubagono basonga mune babakwata kubanga ekiwandiko chafurumye ngachiva wa IGP kubanga twe warumuse chuliko okubanga ali ku border subconsciously aine mundu emuro ka president we gwanga jinda aitawo ruse mundu nekora chi ne muwa bako ne kubesa so ne ku mugenyi chi isa so tugamba nte mundu zisigale ku command centers zaabwe bade ku mirimo basanga abaliyo bahandi ngova so olaba ntugeza ko kulaba nti government igeza ko kulaba nti tewali loophole tewali mwaganyo gusigaddewo ogusobola okukozesebwa omuntu yenna okimanyi nti obwengula bwaffe nabo bulina okubanga buli sechua I can assure you nti obwengula bwa Uganda buli sechua amazzi gali sechua okulaba nti tewabaawo ayita mu bwengula n'abakwengera gyakola ki gyatukosa so whereas sobora kuwa ekikumi ku kinaakyo kubanga you can't give yourself credit but I can vividly sense security deployment and enhancement mukasera kano eri kuchenda ku 10 so abasajja aba security mu uniform na watali mu uniform intelligence is deployed bali mukoro mulimo kulaba nti brand ya kubanga brand ya Uganda ANC yonna is peace and security so tetsora kora mistake yona mukasera kano ate brand ya finatukora chi natujonona umusajja mzai wa fatugambe nti waliwo company zingazo zi evaluating mirundi makazi zibazogedde ko mu mpapula za makuru kati Uganda je watu ogera ko mpapula za makuru agebweru batu ogera ku security chovora ba ayagara yena okukube bituli mu government ya president Museveni ageza ko kulaba nti akona ku security akonye kubalambuzi babira bagenze mu mutua asasaza abana besomero 10 okulaga nti Uganda waliwe ngeru jekoze jenafu yemu. So tuwa government nedda. Sajwa faba wanvu na wampi. Kabaje. By enhancing Kampala. By reinforcing Kampala. Na kusi nyingi nyo. Wezina guwayo. Mune Uganda ja kudamu yetaye. Neche mbaga deko. Nji training jebaba wa. Initially. Iyo kumanya nti. Toze. Okukabu kila muna Uganda. Toze kwegamba. Okubugu kila muna Uganda. Sajwa ba mirembe. Batebe nkevu. Kujia kongo ingi de dembe liyabwe. Umulimo gwawe naye umulimo bagukoze burungi so far so good te muri complaints nyingi and security in my view is very tight okay to yazanya rasisi wale wanabawereza ku message wale mwami Joseph Kalema wechotera aina obaka bwage nti ababa kunga abantu okusimba bitoke mu ngudo bibabira basokayo wale wana omulala yeje musikatabalwa wa mundeba agambe kitufu waliwo abavumirira olukiiko lwa Namu newe runagwa amakuba agakoleddwa tujja gasigaza nga bannayuganda waliwo wano omulala omukulu ayise ku WhatsApp
agambye ye Danieri Sembatia wena kifuma agambye nebaliza abakulu abo bonna abali ku programu ya National Agenda nti bebali kubeera na moyo gwa ggwanga naddala Mwami Mutenyi oyo muna DP abalabi baffe ayina obubaka osobola okwongera okubuweereza nga tukubaganya ebirowoozo ku 0702-524-6 weereza obubaka ku SMS oba ku WhatsApp Mwami Mutenyi bwe twabadde mu lukiiko luno tulina ekintu kye twawulidde nga bagamba ebimu ku bintu ebigenda okuteesebwako bwe biteeseddwako n'olwerero olwaleero era tukifunye kwe kulaba amawanga gano kye gayinza okukola okulaba nga gakomya obutabanguko obuli mu mawanga ga Middle East ogeza olutalo wakati lwa Isirayiri ne Palestine n'olwa ba Hamas Russia ne Ukraine olw'olulyawo bwe guba nga guno gw'omukago ogugatta amawanga gano agatalina kyekubira ate guyinza kuyamba gutya okumi obutabanguko obuli mu mawanga olumu wagukolebwa amawanga gakirimanyi olaba tulina ororo gye tusobola okulanga namu obuvunaanyizibwa bwabwe buviirayo wa ekisooka njagala okwebaza abaweereza obubaka nesimanyi oba oli abadde ansuubira kwogera ntya gane musanyusa amugambye ffe tuli ba brain power tuli ba DP ekisooka agenda oba ebiteesebwako Uganda yo ehostinze ekyazizza ne secretariat ya NAM yekola agenda kati peace and security kiri international kyansi yonna ekimu ku byateesaawo United Nations ne NAM nani mirembe era bw'oba toyagala mirembe gwe noonya ekibanja awalala n'olwekyo ate Uganda bw'ogitunulira tulinga nti tubadde twetooloddwa obutabanguko kati era kisaana nti ate ffe tutuuza olukiiko nga luno kubeera ndowooza Uganda bweyogera ku peace and security bagamba basenyonga bano bamwami senyonga bakumbi ba mmundu ebintu babitegeera bali mu Somalia bali mu Central Africa bali Riddawa bali mu Congo n'olwekyo kituyamba ffe nga abali kwe gaffe tuli ku mmeeza kati waliwo kampuni emu gye sijja kwogera yabeeranga n'akalanga akagamba nti table of men kati tuli ku mmeeza ey'abasajja abakulu abateeseza region era Uganda ojja kuba oyongerako bw'oba okola branding nti Uganda chairman eyananaaligned movement so lozo ba mu Uganda mu Africa tuli ba musanvu abakategeka something like that naye nga olaba nti topic nyingi ezigenda okwogerwako nga kyova olaba mu butabanguko obwensi awabadde obutabanguko tubadde tutera okweraliikirira bannayuganda gye bali bannayuganda gye bali ne tusindikayo ennyonyi we tusobola ne zikima abantu baffe America bw'eraba awali obutabanguko n'esindika ennyonyi n'ekola ki so mu nsi twetaaga mirembe Yesu bwe yali agenda yatugamba twagalanenga kye yatulekera kati awali okwagala we wabeera emirembe ate ffe nkyenyumirizaamu ffe ng'aba DP ku nsonga z'emirembe tumanyiddwa kibiina kya mirembe kibiina kya mirembe n'olwekyo nga munnayuganda tugoberere ebiri ku TV tulabe ebigenda maaso n'abaana baffe bayige kubanga mu bibuuzo bye banaakolanga mu masomero ndowooza bazibayita social studies ennaku zino
fetwa somera bachi itanga civics bibajjo kubuza so ekintu nga bwe tuogera ku security oba mukulembeze mukyamu okulaba olukiiko nga luno nojja nga ogamba abantu bange bafunira wa waliwo omubaka wa Bungereza omu yayagalanga nnyo Ebonzi yagendanga nnyo mizanjo gya Ebonzi naye bwe yali akola speech ku kabaga akaali kamusiibula ng'amaze emirimu gye mu Uganda yagamba nti mu bintu byenjize mu Uganda ekimu ku bigambo byenjize kyekigambo nfunirawa kaakati nfunirawaawo oyo tumuleke. Pulezidenti gwe baakuba amasasi mu America John F. Kennedy yagamba aba America nti temubuuza America ebakoledde ki naye mubuuze mwe mukoledde ki America. N'olwekyo munnayuganda ali wano bwe tuba twogera ku security kiki ky'okoze okulaba nti w'oli waliwo emirembe nze nina ekintu kye neenyumirizaamu kati ndi musajja mukulu naye bwe nkugamba keebeere nasare primary secondary university sirwanangako sikubangako muntu kikonde sikimanyi buli we nalabanga akatabanguko nga nvaawo omugenzi maama yagamba nga Kennedy is a very peaceful boy ne bwe banzaala yagamba nga oyinza okundeka munju n'ofuluma ebweru n'otomanya nti waliwo omwana n'olwekyo tulina okwenyumiriza mu mirembe gye tuba tulina nga bwe njogedde kati ffe ng'aba DP twagala nti pulezidenti addako abeere Norbert Mao naye bwe twonoona Uganda kati tuba Mao tetugenda kumukalubiriza ng'ensi yatabanguka Mao ajje nga talina w'atandikira waliwo mukwano gwange omu alina w'abeera eyo ku redio emu agenda n'agamba nti gondera gavumenti eriwo gy'otayagala kusanga nga w'oli kati bw'ojja n'ogamba abantu ku lunaku gundi tugende simanyi tusimbe kino wano tusimbe wali ekyo kikutwala kitya mu buyinza gw'ayagala enkyukakyuka kaakati ate bwe kubanga olagira abantu bagende bamenye amateeka naye buli kasonda kati mu Kampala wano security ejjudde weeri bakwate mwana wa beene bamuteekeyo nti ate abantu baffe basibe ng'ate abavubuka abo abaana abawansi babawuliriramu nnyo naye mubawabisa kubanga era nkiddamu abaana abalaba abawuliriza bye mwogera na buli kimu bw'anadda mu ssomero ne bamubuuza nti awali pothole bakolawo ki mu kifo ky'okugamba nti bazibikirawo gwe omwana ng'awandiika kubanga yakuwulira nti osimbawo kitooke bw'anaagwa nti abasomesa basiru tebamanyi kusomesa ng'ate obusiru buva wa muzadde kati ebintu bye twogera nga tetunnaba kubyogera tusookenga kwebuuza impact ki gye bikola eri society okitegedde nze nzijjukira nali nsula awo naggulu mu fulaati sebo munakawa nasulamu emyezi munaana ezo eziri ku Chinese hospital era neebaza Katonda fulaati zaalina amazzi ag'emidumu ng'eri mu housing estate teri mazzi naye twalina omwami nga ye sales manager wa Dairy Corporation ebiseera ebyo nga bamuyita Jack Oyugi ng'avalango kati ku 27 July Obote bw'awambibwa abajjaasi abaali abawagizi ba Tito ne batandika okunoonya abantu bonna omuvubuka yajja n'akonkona oluggi lw'amaanyi n'ayingira ayine mundu atuyanye mundu mpya
yatubuza kimu lwaki mamuwagira abalango kubanga abana b'omwami oli jako yugi bajjange wafo kukima amazzi ekyo ne bakiyita okuwagira omusajja n'atugatta bwati eno story bwenji nyuma togikkiriza n'atugatta basatu nze nali wakati ne tula mu ntebe ne mpanvu n'asinzira awo n'akooking emundu nadde emabega papa kati nenga nti endoza ebakukuba essasi osanyalala towulira ngenda okutunula ku bannange siraba busaayi naye engeri gye nali ntudde bwe nti essasi lyakuba wakati w'amagulu gange kantu nakalabanga gwe kati ne kagenda kagweri kaakati bw'otabangula eggwanga bw'oba tomanyi nze wano wendi siina muntu gwe mpita kitange kubanga yakwatibwa ku mulembe gw'Obote Obote wano yasibanga luzira Obote tubaamukwata ne bataata ba Fox Odoyoyo Deo Njoki n'abalala abamu n'entaana tebaaziraba kitange n'avaayo lwakuba maama yali mukazi mukakaalukanye najje Kampala ne tugende wasemwogerere ne tunoonya Paulo Muwanga ne bakola ki naye baagenda okumuggya mu barracks e Bugema wali embaale ng'omugongo gwonna gulinga essaati ey'ebikuubo bamukubisizza waya ne bwe baamutwala e Germany we yadda awo we yagendera okutuusa lwe yafa kama mwamuzi mirembe naye olw'okuyigiriza abantu hatred obukyayi Nelson Mandela yagamba nti kyandibadde nti abantu bayigirizibwa obukyayi kyandibadde kirungi senga abantu bayigirizibwa okwagalana kubanga okwagala kujja naturally kaakati bannange abali mu kintu kye mwagala okutuyita eky'opposition mbawaga bwerere okuyigiriza abantu baffe obukyayi okukyawagana lumu kijja kukuddira bwe kitaligenda kugwe oba omwana wo oba omuzzukulu abaganda bagamba nsegula mirambo nga tekutidde wo twesomese tuyigirize abantu okwagalana tumanye nti mwami Ssenyonga bw'abeera owe NRM nga nze ndi wa DP si mulabe wange tubenga bw'agambye nti wa Man U nze ndi wa Arsenal buli lwe tubakwatako ne tubeewutulira naye bwe tufuluma ekisaawe ne tukwatagana manyi musajja mukulu sita akabuzo kewaabu muzeyi Mutenya aka breaking the down n'akaleeta wano naye obadde obuuziza nti banaayogera ku conflict eri mu Middle East you see non-aligned movement bwemba nzijukira bulungi yatandika nga eri ku musinge ogulwanyisa enfuga y'amatwale colonization kakati zalizisinaba ku nura sobrofuna obwetwaze kakati mu misinge jayo yale egamba nti as we move forward nga tugenda mu maaso tulina okulaba nti wabaawo nsi ekolesa amaanyi ku nanyiniyo ngegezako okugikakanya kakati embeera eri mu Middle East ojja kusanga nti whereas for example Israel eyina eddembe okulaba nti ye defending naye waliwo weesusiza mu kwedefendinga ku Gaza Strip ojja kusanga nti omuhusi mukezako okudefendinga oba okugezako okulwanira eddembe lya mu Palestine waliwo ati naye waakoze emensobi okufuura Red Sea ne Gulf of Eden impassable kumata gakora ki agayitawo kakati bw'olaba ebigenda mu maaso mu Middle East ojja kusanga nti amawanga ga kirimaani gayinamu omukono ojja kusanga nti either America enoluda lwegwawo
nomurasha ina byayogera ngabigwa kuruda ate namu ye gamba anti federate supporting ono te supporting ono naye tuli ku interest ezama wanga agana abaga tukisibwako embera yona walaba waliwo amawanga gavayo macha zigali ga Africa na yebu ogetegereza burungi gona members ga non aligned movement nga muri South Africa, Uganda, Senegal kutarwa Russia na Ukraine bavayo ne bagamba nti feturuwoza nti Russia toli ku kitufu Ukraine toli ku kitufu washite mutula ku meza ni mutesa ni mukanya ne basitukiramo ne bagane mu Kiev mu capital state ya Ukraine ne bagenda mu St Petersburg mu kibuga kimwe ku bibuga bikuru mu Russia ne bogane ba president sibano babiri nabo bagamba nti rushite mukakana ni mutura ku meza kati nze nsubira nti mu speak resort munyonyo watewa kuvaya maroboza gagamba nti fengama wanga chikumi mwabiri tuloboza nti chandi bade kirungi entale ziri mu Middle East ngabasinze esira ku Gaza Strip ne Israel munteka wanse byo kurwana kubanga yo aggression mutule ku meza mulabe nti mu message mugenda musobora kwekizitya nganite murwana ate president Museveni wawe yachogera kwe mabega na gamba the solution would be a two state solution nga Israel weri nga state obange gwanga ina nga weri eriko organized ne Palestine nga uri so nsubira nti mu rukunga rutude mu Uganda mu Kampala wajja kuvaya maroboze agasobora kwogera ku okuleko kukolesa eryanyi atenga lye kuba dobozi lya mawanga gataina chekubira mu nsonge zigenda munsi kirambulide bulungi nyo ona labo muyanja sinyonga abantu bafite tutere okuba rukunga nasiro risoso rwa namu oyina kuwa nulukikula kyogamu nayo kumuko kusomozi bakwetulaba emirundi egisinga ebintu bingi ebikolebwa nulukikuweru gwanga luno mba kati mubange tono nnyo nga liisewo ne tubanga tukyasoba kutulisinga byakolebwa ku mulindi guno oyinza kuwa magezi ki amagezi twagawadde dda ekisooka enteekateeka yonna planning mu bitundu byaffe by'ebibuga eyongerwemu amaanyi wakati bwauli oli okwagala okusimba ebitooke abakugamba nti waliwo walungi ennyo waffe wabi naye ngate yonna osobola okubeera awalungi yadde tutuyiza kuwagira kyakusimba bitooke mu kiseera kino ng'ono bwagambye waliwo ekintu ekitajja ffe tuli bantu abakyala ennyo mu bantu baffe naye bwe nkyala ewuwo ne ndabanga yadde oyita mukyala kumpa kyayi naye ng'ombogolera bwogolezi yadde njagala nnyo kyayi nyinza n'okugamba nti nzize nywedde songa obusungu bwo n'ebirala oyinza obbikola ng'omugenyi oyo amaze okukola ki okugenda aganda kyava baga nti ebyomungi tebitotolwa n'olwekyo nze ndowooza nti obuvunaanyizibwa bw'okukuuma ebintu ate biri kuffe kubeera ogenda okwesanga nga buli alina kyayagala okukola mukulembeze naye olwokubanga embeera ya Uganda ey'obukulembeze yakyuka buli muntu asifutinga bulemu agiteeke ku mulala bw'obeera owegombolola bulemu oyagaledde ku disitulikiti bw'obeera wa disitulikiti bulemu ogireeta ku paliamenti bw'obeera wa paliamenti bulemu ogireeta ku KCCA KCCA bulemu agiteeka ku pulezidenti buli omu yaabeeko waafunira ate n'okuba naye abatulonda tebatwala budde kumanya tikino ekiseera omuntu ono kyakola ye mupya awo tabaddewo na mukisa guteekateeka bintu kuba luba balina omukisa nga bali mu bukulembeze bwennyini naye ng'omukisa tagukozesezza kuteekateeka kuba toyinza kuŋŋamba nti omukisa ogukulemye okulungamya ebintu ogumala ate mu kulaba nti abalala bafuna obulabe kuba katoyinza kulowooza nga otwika nga luno ndabye nga wali nnyonnyola omuserikale nga zemaago n'omulala najja ne mugamba no amusande so I've been invited on this TV. I'm going for a talk show. Nemulaga. So please, you can't pass. Kati ne singa mugabe totegeera tumayi nange ndi hona lebo. Tibigenda kola. Enjogero kuvaawo nga kuganye. Waliyo ebintu biteekeddwa okuyiga wano mu ggwanga. Naye oluusi omutawaana oguliwo nti ebyobufuzi ate byo wano abantu bye bategeera n'okukuwagira ennyo bye byokuba nga olaga
nti gundi mubi gwe nga buli kaseera oba mulungi gundi mubi gundi yalemeddwa nze ndi mulungi kati ebyo babiwagira nnyo era ne babikubira nnyo ki engalo ku nkomerero kyovudolaba nti tera kufunamu nnyo results nnungi ngoze ku kyokukuuma ebintu obuvunaanyizibwa bw'okukuuma ebintu kikulu nnyo oba atondebwawo naye tiwalina kiritaga kutondawo kuba ministry weeziri oledde ezivunaanyizibwa cases eweeri bano ba RDC gyonna gyebali mu Makindye mwebali mu Nakawa mwebali mu ne Ssaabagabo ndowooza naye erina RDC Makindye Ssaabagabo naye erina batuule mu nkiiko zaabwe balabe nti ebintu ebikoleddwa kuba olwaleero okusimba omuddo ne mugubalirako miliyoni z'omusolo ne musimba n'emiti ebimuli kale mwongere obifukirira bigule n'ebiba byakakula myezi esatu ne mubyerabirira ddala ng'amateeka temukyasobola naggakwasa muki kitante waliwo kitante lwosanga nga mu makkati g'omuddo omulungi gwe mwasimba bonna bukubo as if tiwaliwo bakwasa maki mateeka eggwanga litakusobola kukwasisa mateeka limenya kuba kye mumaze kye muddamu bano bagenda batambulako nze nakuŋŋanya bameeya bonna ne mbatwala ekigali bino byeyagamba ebenki maaki naye bwe bakomawo ngetwan'abamu tibasimbye nabe muli bibaala bye amateeka agamba ate bwenaagasa mu nkola abalonzi akalulu katuuse naye byetwalabye birungi jewu paliamenti yaffe yabadde mu byemizanyo yabadde kigali tabadde tunyumyamu n'abamu twali wano mu situdiyo mwennyini waliwo ne batuka eri nobga kyekibagaana mubisa muki mu nkola bwe tuba tusimbye emiti lwaki embuzi enkya zigirya lwaki musanga asibyeko embuzi ne mukuba mu ngalo kubanga kyekiruma bannayuganda nti tuddamu ebintu emirundi naki n'emirundi naye nga bannayuganda abamu nga bowulabye emesagi bali in for development eggwanga kuba ne bona alikyawa tojja kugenda Kenya bakuwaane ne bona alikyawa nze nina conference eya water on Lake Victoria gye ngenda okukubirizaamu eyo Kenya naye era bayise munnayuganda just naye kubanga twali nabo mu Lake Victoria Local Authorities Corporation nga balaba experience but I'm a retired general there. I'm no longer in urban management. They were referring to me, you and Mayor Kabuye, please, one of you should come. We need your assistance. You have been playing a big role. Ekintu kyokola mu nsi ne bw'oliba owummudde kisigala kigenda naawe ne Bayibuli ekugamba byokola mu nsi ne bw'ofa byogenda naki byogenda nabyo naye ebintu byaffe ba RCC muteekemu amaanyi simanyi oba enkiiko zino abakulu babajjako obuyinza eno nga mutuuse naye nze nange kinnuma nolaba nga bakakola omuddo nogamba katonda ebimuli bino leero bigenda kubeerawoko within no time tewali abifuddeko bifudde ate bwe tunaamanya nti AFCON etuuse nga tubiddamu buki so twali maintainingidde wali ne cost oba ensaasaanya ekendeera kuba oliteekako butese twongereko kasengenge abuno mbaddemu ebifudde twongeremu ebiki ebipya kubanga buli mugenyi ne bwewanga waffe mu byalo omanye entegeera yaffe fe twegeeza ku byaffe mu byalo ewamu engeri y'okwanjula oba ewoona oba ewange ne bwaba walungi wati era obaako by'oyongerako funayo kalaagi buno obuntu busiigesiigeko wano okola bwoti tube nga tuteekamu obutono okusinga okuddamu ekinene tu ebivuddeyo nga bakama baffe bamaze babiwa abantu abasobola obbileeta ku mireere etu ensi ebikole ki ebimanyi bagane kulowooza nti ebintu byabali bokka baabaddeyo kuba kati abaabadde ensi be bali wana abadifendingira ekintu wabula balina experience mu nkiiko ng'ezo RCC sirowooza nti baakuyita gy'oli taliyo abalina experience bayita wano gw'oliwo okwogerera eggwanga lyo olwoddyagala bakuwe bwino asinga mutegeeza abantu tikati mwabe mukono mugenda kufuniramuwa kube mukono ayinza ogala tagenda kufunamu olwaleero olukiiko olugatta Kampala yenna omunene wetupatire Kampala lutudde mukoli manya ku mukono high school abakulembeze babasomese
kirekeza nabo we mikono you are part of Kampala and Nansana and Kira kati mtawa uno kwa uleki bugandi mukono akoma wano kino we kiti ne uweza ngati ebintu bisigala era no wairo abombagambi ndi musomese na abatali ba kasala abasubuzi bamanye banadini bamanye batambuze enjiri kubanga kasala bwana batayagala kintu yajja kugamba abantu nti mukono kugenda mu protein city kigenda kutuletera okuwema ki emisolo nawulideyo jibagenda kubawa town council oli abagaye tetujagala bagenda tusaba niki bagenda kugamba mayumba okuba ne plan ninga yerabidde nti now eteka lya itadda the entire country of Uganda is a planning what unity ona lebo sabosibulide dala njagala okwebaza mwenna wadde batulaba era nga mutuwuliriza mbaagaliza ekisa kya Mukama naye tumanye nti eggwanga lino lyaffe mu bibiina gye tulowooleza kuba olwaleero ngaafundikira owa DP omulaba mu Nuupu owa Nuupu omulaba mu FDC owe NRM addeeri naye eggwanga lyosigala mu ggwanga ki limu tukolere eggwanga lino tulyagale ate tubuulire abantu ebituufu naddala mu kiseera ekituufu nze mbagaliza enkiiko ennungi ate n'ebinaavaamu biyambe eggwanga lino okukulaakulana nga nsabira n'abali mu lukiiko batusabire ennyofu amabanja bagakendeere n'olutalo luli e Isirayiri kyedunyumba nze nasomera Galileo College mu Isirayiri mu urban management gye nagenda naye bw'olaba nga liyo olutalo tonyumirwa kubanga era olinayo akakwate oba tiwenyumiriza bulungi yaziza nnyo mwe mutenyo sabasibula abalabi ba Bali TV abalabi ba program eno national agenda za biki national agenda za biki njagala okubebaza n'abatuweereza message n'abatulabye tuli wano si kuba nti sife tusinga okumanya nife tutekako buteesi tafaali nga tugamba nti twagale nnyo eggwanga lyaffe tulizimbe na ddala ffe abali mu opposition tuleme kulitabangula tulyoke tulabe nti Norbert Mao bw'anajja mu buyinza oba president wo yenna gw'olowooza ekibiina kyo asange eggwanga nga ddungi tulina okulireka nga ddungi okusinga ku ngeri gye twalisangamu ekimu ku bintu ebinsanyudde engeri Uganda gy'ekoze ekintu kino nti eraze nti yayiga tetwonoonye ensimbi kugula mmotoka mpya ojjukira ebizibu ebyaliwo ku mmotoka za Kyogamu tukozesezza zaffe zennyini kuba weeziri ne China ziyatuwadde neyongerako ne India basi n'olwekyo kyekimu ku by'okuyiga bwe tunaagendera mu G77 plus China nga tulina kye tuyizeewo at the end of the day Uganda esobole okufuuka the global destination for meetings and conferences. Bebaziza. Webalinyo. Sibara RCC. Bugambo shibori kila balabi ba Urban TV. Umalabi wa Urban TV ya nalieyo. Mwebazo kubanti awade ya kadeke na atu uliriza. Ichigambo change chiga amanti togenda kufuna eggwanga eddala lyoyite waka okujjako Uganda. So w'obeera w'onagezako okulaba nti situle ya Uganda ogirungiya nti mu maaso eyo mwana wo asangewo eggwanga lya Uganda nga weeriri kubanga waliwo amawanga gaaliwo ng'olwaleero ku mapu y'ensi tegakyaliwo kubanga banansi b'amawanga go tebaasobola okunyumya sitole yaago bulungi nekivaako amawanga okukola pusinga oba okugwa nga geesigamidde ku buwangwa oba ku nzikiriza. So buli munnayuganda ali ebweru agenzeko okulaba nti akuuma eggwanga lya Uganda libe nga likyaliwo emyaka egijja. Abali mu conference kubanga nkimanyi waliwo abatulaba saawa eno mwino omukisa gwanja olwokufeffe n'abasigadde mugezeko okulaba nti sitole ya Uganda the narrative of Uganda should be set clearly so that whoever
listen to the narrative, gets motivated to come back to Uganda and do an investment or do business in Uganda to improve our socio-economic image. And lastly, neighbors of Kulembeze wa Uganda kubanti bupuli nze chintu chino. Nichiba antichize mukaseera kano. It's a vote of confidence mukulembeze wa Uganda, and we are really very proud of you as a leadership. And finally, buli muna Uganda yena wali atafunye mu direct mukaseera kana shimanye nti ebinadirira ajja kufuna mukubanga buli omu yenna abadde wana n'ekifaananyi ky'agenda okutwala mu nsi ye ekisobola okuvaamu amakungula mu maaso eyo. Sogezako okulaba nti otandika okulembeka. Kichansi bweribeze mu maaso ayo okusanga nga weetegese mu industry yonna, kebeere tourism, kebeere farming, buli wantu onagezako okulaba nti osaawa amaanyi kubanga nzenna confidence tinamu egenda kuvaamu ebibala. Kubanga si changu nyo kufuna international attention and publicity nga eri unpaid for. So this is an opportunity for our country. Let us utilize it to our own advantage as a nation. Musule burungi. Sipa apaginye wafipetu badinabo. Honorable Muyanja Ssenyonga, Mr. Kennedy Mutenyo, akulira akakiiko k'ebyokulonda mu DP, RCC we Nakawa, Sheikh Kassim Kamugisha, atenga lawyer munnamateeka, bani tusiminye tusimide ddala omulabe wafu wabani TV gwe tobadde naye nkaka santi oyina bingi byoyize oba byobadde tomulungula bulungi badde tebitegeerekeka ku lukungaana luno lwa nnaamu era nkaka sene bintu bingi nnyo ebikwata ku lukiiko luno nga bani TV tujja kwongera okubanga tubikutuusaako mu programu zaffe ez'enjawulo. Teweerabira programu eno eya National Agenda zaabike eddibwamu enkya ku lwokunaku ssaawa nnya ez'emisana. Mukama Katonda saba bankuumire mubeere bulungi.